Yeah. You must be drunk when you wind up your waist to pump it rum. Baby, me love when you wind your rum. Abatuliza na abatulabo lwaliro oli ku BMTV Africa. Emanya ganga matufu mbitibwa Acram. Anga ndi wano based in Jemist in Johannesburg. Olwaleero tugenda kwogera ku StarQT Awards. Zigenda obeera wali eri City Hall mu Johannesburg. StarQT Awards zino zaatekebwawo omuwala bamuyita Stella okubeera nga recognizing abo bonna abalina business zaabwe ze bakola. Kazibeere ntono zitya agezaako nnyo nazi recognizing era ne baba nga bakuwaayo award okubeera nga bakulaga nti oyongeremu amaanyi ne next year era obeere ng'okola nnyo osobole okubanga business yo egenda mu maaso. Tugenda beera nga tunyumirwa nnyo olunaku olw'okuba tugenda beera ne mwana muwala Desire Luzinda bwemumanyi mwenna nga Kitone era agenda beera watu entertaining ku lunaku olwo n'abayimbi abalala abali best wano Johanni bange bonna ab'ejemisti ntemwerabira okubeerawo ku StarQT Awards nga bawa abantu bonna bonna basinze okukola obulungi omwaka guno. Era abakyali banga ba Julio the best kutegeera mu bintu bino biwakabi nnyo Medi Illuminati naawe tewerabira okujja olunaku olwo abakyali bange mwenna ab'ekimesi mwenna mwenna olunaku olwo temwerabira okujja abakyali ababeerawo ewantanda mwenna mwenna olunaku olwo mugezeeko nnyo okubeerawo omukolo tuguweesa ekitiibwa. Kyakabi nnyo nsigadde nga nze Acram wane Jemistin era nga n'ekirala kye mbadde nerabidde abantu bange ab'e Jemistin this time around words zino njagala zibeere zaffe olwaleero njagala okubakakasa nti njagala words zino zonna zonna mu kategori zonna njagala zibeere nga ziri wane Jemistin. Njateekako abantu bange bensinga okumanya nnyo wane Jemistin nga Medi Illuminati oyina okubeerawo olunaku olwo. You wind up your waist to pump it rum. Baby, me love when you wind your rum. Baby.